Omumwa guno omumawusi gukubonyabonya. Naguze sellotape. Buli wempulira nga nina kyenjagala okwogera ng'ogusiba, kuba omumawusi guno gye guntuusizza ndabyeyo. Watidde nnyo. Eh, natidde nnyo kubanga n'ababadde bantwala oba abakyayagala okuntwala tebabadde bangu. Bantu abaagala ennyo amawulire, naye nga siina musango gwe nakola ku luno. Siina musango. Nange nasanga videos ku social media nga ziri mu public space, nenziwako opinion yange. Bamaze okuwa endowooza yange, ate bantu bonna baawa endowooza zaabwe, kwaffe n'ebintu biraba different, nga bafulumya screenshot zange nga bwe ndi omulwadde waaniya. Nyabo, kusabiriza gye kuntuusizza. Kati wataddeyo message mbu nga nkusaba essimu ne laptop. Wali oyagala ani abaabigula? Era ggwe mama. Mami, nyamba ompe laptop. Nange nasabiriza nnyo. Mami, namba ompe essimu, 5 million za YouTube, naye watukuba akantu 5 million, tandika YouTube. Namugamba, "Mami, kuliko ne registration." Nalinga omwana asaba requirements ku ssomero. Ng'omuzadde teyasoma. Si ye yasoma ennyo ali awo. Omusango gutuuseewa? Nange munne mbiwulira nga ggwe. Ah, bagenda ku poliisi ne baggulawo omusango. Ndowooza kye baali bategese, bagende ku poliisi basasule abapoliisi abamu, bakole fayiro, fayiro egende mangu mu kkooti nga bwe bakola mafialism, bamale bankwate, olwo bapandise statement paka mu kkooti, paka Luzira we bakola. Mu bwangu. Mu bwangu. Bakutwala ensi temanyi akonza. Ebyo ebintu bya mafialism mbimanyi nange, kaneekubira enduulu, mmanyi omusango gwe nnakoze. Segeera, naye yeza okuzuula ng'abakulu abasinga obungi tebalaba musango gwe nnakoze, kubanga bu vidiyo saaliyo ku party zaabwe gye baneera emyenge gyabwe ne beekola ebintu ebyekigwagwa, saaliyo. Bweyo yantama ŋŋamba eno anyiga owakula wakula nnyo entalo, era onoonya olulala mwe mwagala kumbeeza mu ntalo, nga bapanga olukwe lw'okunkwata. Bakwano bange abamu bampita eyo Afro Park emuyenga nti bajje bankwate. Weetwale. Nga omuntu wakubira nti jangu wano, kumbe bapanze olukwe. Era natidde nnyo abantu, naye kati ekireese embeera eno eriwo, Julino teyalina buzibu, naye bano bapikerere, eh? Abo abali ku mugagga awo. Naye kati bambi waliwo bano bakwano baffe ba YouTube abagala obusente sente, basajja bakulu, be bakuba amasimu, "Musibe, tukole views, musibe." Kati ffe tuli access media, basajja bakulu ne buno bupikerere, these useless boys. Omugagga waffe, eh, ffe nga tulabye abagagga wano woli wali wakuumibwa magye. Kati gakyaliwo, Nsi ekyuka, muganda wange. Eyo geeti gyoyiseemu ogiraba, nga kitange akyali mulamu nga toyinza nakulinnya wano.